Ebintu sibi yangu mujebale kuje mkwasaganya nze wa Emmanuel. Tugenze ko bududa ewali omusajja omukulu. Eyasazeeko omuwala omukono. Omukono yamutemye gwaki omusajja ono mbitundu bya bududa eyo. Ekyamujje mu mbeera ndoza mula bensi gwetambula. Nze wa Emmanuel tukugana na lifestyle. Nkola ne digawe cliff sali saako n'abalala bonna tukola nabo. Bakutuusaako buli kimu ekibanga kiyimiriddewo. Nuba ngo ndaba nga ndi mu clear shots zino n'ebirala. Rose Construction jede kamsa ni kuziro msabu mnena mnana chenana mnya msabu mwe mchenda mutano Rose kwa ngofuna bulichimu kusaidi ya kasimbi yao nusufuna ngana fetuli clear omuwala ono omusajja ono agenda asaba omuwala omukwano sigamba akabozi amusaba amuagale amusaba obufumbo omuwala amugamba sijja kufumbirwa you're not my type you're not my class nga mtero biyogira sikuagadde briefly n'atamusiima. Omusajja n'amala ekiseera ng'amukwana amunnyonnyola ensonga bwe zirina okuba. Omuwala agaana okukkirizagana n'obuki n'omusajja. Biri Uganda Kampala wano obutunda webiri muganda ake. Omukulu kye yakoze n'agamba oba osazeewo ng'oganye okukkiriza embaga yange, ng'oganye okkiriza okwanjula kwange, oganye okubeera mukyala wange. Tojja kugenda otyo. Kankutema omukono nkulekeko laama. Ense ekimanye nti ekyakutemya omukono kwali kungana bufumbo. Mu nsi ezimu bakutemako omukono ng'obbye. Wano Uganda omusajja atemyeko muno omukono ng'amulanga kumugaana kugaana bufumbo. Oba kitegeera ebintu bizibu. Omwana abandi omutalabika obulungi naye omutema omukono muganda wange. Era ebitwogerera n'afuuka omuki omulema. Naye ng'ensonga zaavudde ku ki? Kumugaana. Omusajja omuwala yamugaana amugaana gwe sisobola kwagala. Era sijja kubeera mukazi wo. Kwa msajia kako. Teme kwa mkono. Tulawe. Oba dala dala. Katinebuza kwa mtema kwa mkono. Na maana kwa gala. Oba. Nenge chate misi msajia kwa mkono kwa mwala bambi. Omwala mto. Omuto mulu njigu ya teme kwa mkono. Mulawe na maziga ni kampitamu. Ngechi mtema saa kwa mkono chi. Kumugana. That's how the world is moving on. So. Ebi tusibi ya. Mbana mateka. Na haba ntuka ni tukeni mwabu tukula. Obo chitekira mtu kwa baku ganyi. Love see ya mpaka. Obo chitekira. Ana zonawa kwa naba ansaba ansobeda. Omutu wa mkwa nangane badala mute. Moving on nevi tala. Obo chitekele. Na yori no msanga. Abunabuna nukwana. Na abunabuna nukwana. In most cases. Antwe mbuna wane nukwana. Omutu wale mkwa gala. At first sight. Juki lepsele msingu kwa nisafi gambo. Kuntani kwa. Bwagana ngojusa. Kukia ngoyongeza. Ngoleta sende nevi tala. Omutu wa ending up. Nga kwa gadola sentezo. Omutu wa ending up. Nga kwa gadole virunji vyoko zechi. Yorese. Nebisi lebisinga siru wa mkwano kubwa kula chi. Neyo mtu kusoka kwa kwa. Hey, facial expression enunji. Aumanyoli kumulamua. Kati yona maze banga kwa na omkaza amugani. Nagama kakuteme. Ogende. Kufirize na wala. Kufirize na future. So tubele bantu balamu. Tubele mu mutima. Ogwa gala bani nafe. Tubele bantu kufunanjizwa. Tusoro kwa ngatuko lebi tubige na maso bani nage. Kulime kutema tema batu chutio. Nze wa Emmanuel. Mbubi nyoko wanga mtu gobelina.